tukimanyi buno butalo bwa byabufuzi abasinga bakozesebwa nti batusikakanye batuse tufukamire tewali gwe tugenda kukomberera ate era Office of the National Chairman ne movement gyentegeera obulungi tekozesa muntu nga temusasudde wano kabe mwe bannamawulire bw'oba onot kati wano muli ku mulimu naye tumanyi nti era mulina okusasulwa kino kye mukola ate era musayininga kubanga oluvannyuma lw'olunaku tugenda kukola ki tugenda bizayo eri ewa mukama waffe batubalirire era tugambe nti ssente ze mwatuwa wano twazikozesa bwe bati wano ffe tetu owninga kintu n'olwekyo abaagala tujja kumulamwa tetujja kukkiriza tugenda kusigala kumulamwa paka jjajja w'anaatula mu ntebe ga we tumubanja ebyo bye yatusuubiza lubeerera tukyali ku maini buli eyeepanka nti maini ye togenda tujja kumulamwa tugenda kusigala kumulamwa paka w'anaatulaga amuddirira mu bigere. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.